Amanya nedobozi fik fameica fresh by King Kong. Eranga tuli wano ku press conference ya security. Wasaja bonando za mbalaba. It's happening this Friday. Lugogo cricket oval. Njagala kubategeeza nti security egenda kubeera tight. Tewagenda kubeerawo kakubagano konna, tewagenda kubeerawo bigwa bitalaze, buli kimu kigenda kubeera mulaala, buli kimu kigenda kubeera mu ntegeka. So mbayita mujje mu bungi ku Lwokutaano, Lugogo cricket oval. Jangu nga teweralikira kyonti kyonna kyonna kikwatagana na security. Ogenda kujja n'ebintu byo nga bozze nabyo ddeyo nabyo, teri agenda kukwatako kubanga security tezikwasaganyiza ensonga enkulu lwaki tuli wano leero. So mbayita mujje mu bungi abawagizi bange mwenna, mujje tukikube, mujje tukifabbakule nga temuli kweralikirira mbu ate eri security, ate nga waliwo okutya konna konna tewali kutya. Security weeri byange kira kuba bitini. Ja kuwa kubajjukiza ennaku z'omwezi 26 January Olwokutaano luneeno. Ebule ennaku lumu bbiri. Olwaleero n'enkya. Okwosa enkya ku Friday nga 26 January. King Kong live in the city. Of course fik fameica. N'abawagizi bange mwenna mbayita mujje mu bungi. Ekintu kineno kinene kitumala fenna. So mbayita mujje mu bungi, bannange tuongereyo omuzannyo gwa industry eno, tuongereyo omuzannyo gw'ebivulu, tulaga abantu nti no, yes, Uganda waliwo abayimbi nga baakabi ate nga bakikubira ddala. So mbayita mwenna mujje mu bungi, mumpagire, munsupportinge. Shene bere successful. Okuyingira emitwalo ebiri, VIP emitwalo etaano, emeza ya million 3, tickets ziri out ku esawa zineno. Ticket osobola okugifuna ku Jude Color Solutions, osobola okugifuna ku Capital Center e Nabugabo, osobola okugifuna ku Patriot Cake and Restaurant, osobola okugifuna wano wenyini e Lugogo, osobola okugifuna ewa Sapapa e Makindye. Yeah. Ani akoze production iyo leero? Production eriko ATS oba Arts. Yeah. Thank you. Bana tebakirizibwa. Tuwabula abazadde ebiseera ebisinga obutajja n'abaana bano. Era waliwo ebimu bye tuva ne tubategeeza nti tebakirizibwa era ne bagobebwa wali. Naye bw'oba ofunye akakisa n'oyingiza omwana wo kuba kati omuyimbi ono fik fameica ekikulu ekisookera ddala tuli mu holiday. Abaana abato okuva ku myaka 17 okudda wansi mpaka nga ku myaka 12 bamanyi ennyimba ze. So bayinza okukkirizibwa okuyingira naye balina okubeerako omuntu omukulu naddala abo abalabika nti bato asobola okuba nti nno abagayidinga waye balina okuba nti bali. So kisinziira ku kivulo ekiriyo n'essaawa mmeka ze kirina okuba nti nno kiggwa. Of course baba basabye olukusa okuva mu KCCA ebivulu byayo bikoma saawa saa mukaaga ez'olunaku oluddako ez'ekiro. Sanyuka nnyo Kate Events okuyingira mu show ya King Kong kubanga Kate Events zaayo zeekola zibeera security wise nga ziri standard, abantu bajja bulungi ate baddeyo bulungi. Therefore it makes Kate Events nti okutegeka kwayo kwa mutindo nnyo era mwe musuubire ekintu ekirungi, abantu bajje bakyakale baddeyo mu mirembe, tuline ne shows endala n'emifuwatu poto n'emiti eno kyo kijja okubeera. Play sezo tuziwulirana nga bw'oziwulira naawe naye tezitera kujja mu butongole, which tetuyinza kuvaayo ne tunenya abantu ku butavaayo mu butongole kuba nti nno bajja. Naye kye twagala obategeezaako nti abasirikale abagenda deploying bwatugenda making a sure nti bali soba, tebakozesezza bibatamiiza bajja baba basupervisinga
buli saawa gye banaabeera mu deployment eno ey'ekivulu kino. Of course abasirikale nga bwe tuli nti tuli mu binyumo, mubaamu abasirikale ab'empisa ensiwufu abayinza okudda ebbali ne babaakubye bakozesa, oba olumu bampisa nsiwufu.